Sajja tumutwala munna. Kisinziira ku ndaba ye ey'okutwala ne definition y'okutwala. Tulabe gwe weesiseemu gweyinza okuba olaba akyaliko. Omanyi mwana wattu abantu kye balina okutegeera si struggle si kuwalana bantu. Omanyi mu Uganda tulina ekizibu nti politics waffe nti okubeera owa people power olina okuba ow'NRM ajja omusaayi otegeere nti ya si struggle tukola ow'NRM naye bw'asanga owa Nuupu walina omukuba oba ow'FDC nti ajja omusaayi ebyobufuzi gubanga mupiira. Omusambi omu ayinza okuva ku bweggolo y'ekippi kati mwe abasambi abali ku kisaawe n'omugaati n'eggolo gy'otuku yakibbi nti ye yakibbi naye leefu tagikoze naye ng'engumi eri mu kisaawe erimu bawagizi mwenna munyumyamu mulinda bamala okwekuba mutambule mu so we must deter from making politics a violent game. Politics is a game of interest. The word politics is a Greek word, poly, which means many, tick, many ticks. Poly, many, ticks, many ticks. You can even say poly rights, many rights. So it is a game of ideas. Okay. Nekati abavubuka nga ffe abaze mu byobufuzi tuzze n'omuliro. Obusuulu ate nga bambi tubanyenya kyekiguleesa obusungu abaana banyevu babonyebonye ebbanga abawagizi ba Nuupu oba abawagizi ba Change bali so emotion nti yalowooza nti bwakulaba olwaleero ne sipapa oba ogenze wa Museveni olwaleero bwakulaba ne minisita wa gavumenti naye ng'ate mwana wattu kankubuulire okwogerezeganya kirungi okuva ku njuyi zombi era ffe kye tubagamba nti Bobi Wine yafunye omukisa kyalina political immunity tebakyasobola kumutta tebakyasobola kumukwatala naye kati nze oba omuntu yenna omulala omuvinga consciously gwe toli Bobi Wine ye bajja mukwata bamutwale gwe bajja kubesasi so ebintu byonna abavubuka baffe bano abawagira change mulina okukitegeera nti ne gavumenti eringa muntu it reacts teri state gyogenda kujjako ng'etunudde era tewaliwo revolution bantu we batafa mu French revolution Maximilian Robespierre Marat ne Danton abaatandika ideas ezo baafa neyakola akaakattiro ke baatwalanga abantu babattireko naye kamala ne kamulya because ensi bwefuuka violent teri alina monopoly ku violence ate teri asobola kufuga revolution yetuuka ekiseera n'erya n'abaagitandika kuba teri obutabanguko teri abufuga osawa ya leero President Museveni atudde mu ntebe yeeyo president naye bwagivaamu taba muntu abatalina kyali Mugabe we yagivaamu yakolanga speech nga bijjeno biziteeka wansi so ffenna tulina responsibility ng'Abannayuganda okulaba nti tetusiga bukyayi ate okulaba nti tuteekawo okwogerezeganya mu biseera bitulimu nti abavubuka bagamba kikulabika ng'okugaanya okwogerezeganya abasajja tebawulira bintu bye babagamba no kankuulire muganda wange ekizibu kye tulina mu Uganda abantu balowooza be ba system ate empagi Uganda kwetudde eddiini nazo zaawangulwa nalabye Katikkiro w'ekitiibwa Charles Mayiga nga avuddeyo okulaga obutali bumativu engeri ebitongole by'okwerinda ebikoze naye bwe yali ng'agenda mu State House okusabayo ebyaffe oba recent babadde boogera ne Mwami Museveni naddala mu bino ebya COVID kuba yabawa n'emmotoka 7 ba minisita b'emirimu saalabako Nuupu saalabako byabufuzi saalabako byaki nti omuntu amala okwogera ebibye n'atayogera bimala so nandisubidde nti baba basaze Mwami Museveni bandi mugambye amazima bakatikkira bamutuukirira naye ate discussion ogenda okulaba nga order paper tekuliko biruma bantu kuliko ebisinga obungi ebibeera byabo kakati ate wadde weeru mu public n'atulaga ekifaananyi ekirala kyekyo ekizibu ky'abapolitician abatali bakulembeze batutu Desmond Tutu bano bishop be South Africa baayogezanga ekifaananyi kimu ne bwe yasanganga bali abaali bafuga South Africa balina apartheid yali kyayogera kimu naye Katikkiro ayinza okubonaga nti eno gavumenti tetugirabangako ebirungi byekoze banne n'amini teyabikola eddembe eriri wansi n'amala ate n'agamba
bannanga abantu babonyebonye, so they have double standards. And in a country where elites be bafuga ensi, be elites basoma nnyo, bamanyi theories, kasita batandika okubeera ne double standards, ensi eba eyolekedde akatyabaga kubanga abayaaye babajjajjefu. Trump amenye buli gundi ya America. Queen wa Bungereza baali batambula abeera eno ye Trump ate namu obstructinga namunoonya n'okumunoonya wajjangi. So abayaaye kasita batandika okufuga ensi, abayaaye kasita bategeera amaanyi gaabwe, mwe bwe buyita bawuliganizi. Abayaaye kasita batandika okufuna amaanyi ago ag'okwekeberezaamu nga beeriti batudde bambabazi. Kuba kati woyogera GDP n'obigamba abavubuka bakubuuza kuba abagezi batukoledde ki? Kati ekyo eyo mentality eri mu bavubuka. Ng'ojjawo omuvubuka akwata ekipiira n'ayokya olubu, kiba kitegeeza omuntu yali desperate nnyo in that tasubirayo nagula mmotoka mu Uganda. Avuga emmotoka tasobola kupaakira mmotoka ye n'ajjamu omupiira n'ayokya olubu, tasobola. Kakati bambi abavubuka bano tetubanenya babonyebonye, naye omuvubuka oyo tasobola genda ku mwala atandika okwona amayinja kubanga omwala ogwo gamanyi nti gwa mugaso nnyo, amazzi galina okutambula galume kutwala nnyumba ye. So olaba diverting interest, engeri abantu gye batununamu ebyobufuzi by'olwaleero. Ojjawo omuntu akwata ennyunda akuba owa poliisi nga tatidde namu, era nakirabye ekifaananyi ekyo ne ŋŋamba nti omusirikale eyabadde emabega mwebaza nnyo obutakuba omusasi. Okwate ennyondo olumba owa poliisi, olumba omuntu alina emmundu, naye lwakuba nti mwana wattu abantu babonyebonye batuusa ekiseera ne beekyawo ne batuuka contribution emu eva mu bano bamwambala bukooti beefuula batali ba politics ate nga balya mu kintu, they have double standards, tebabuliramu Museveni mazima. Ensi yonna okuggwawo beeriitisi be baleeta obuzibu. Twasoma nnyo Fiore, twasoma nnyo biki, bo batambulira mu zi esi. They are out of touch with the reality. Omanyi abantu abafuga abantu abagagga babeera out of touch ne reality. Museveni ekimuyambye nti yaliko omwavu, era ye mu kitabo kyagamba nti amasannyalaze we muhoozi Tanzania bwe yasooka oba Kenya bwe yasooka okulaba amasannyalaze yabuuka akwate ku bbalubu. Kiba kitegeeza Pulezidenti Museveni obwavu abumanyi, kyekimuyambye okufuga ennyo. Bakinyata tebabumanyi, Kinyata mulangira ne bw'osoma akatabo ke, era Kinyata omulaba ono ow'e Kenya ye tamanyi nti omuntu asula enjala. Kaakati n'olwekyo bano beeriiti bano abeetoolodde Museveni omusajja bamutuukirira oli abagenze bamugedde ne bajjayo ssente, ate bwe badde eno ne balaga ekifaananyi ekyakuba mu Uganda Bobi Wine yafuuka pulojekiti n'okuva Museveni pulojekiti mu beeriiti. Era nze omuntu mubaasoma omuntu gwenjagala ennyo awagira Bobi Wine ye mwana ali e Masaka atayimiridde ku bwamemba bwa palamenti nga n'ensi tebumanyi naye nga wagira oye mutuufu. Bano ababeera mu naye bano ababeera mu kamera bafuna emmotoka, bafuna buli kimu, bayina emmundu, bayina state agencies. Kakati osanga eriiti omu nga poliisi tesobola mukwata naye nga abenefitinga okuba mu gavumenti, asula naggulu, asula ki. So mwana wattu ne tubeera nga abatufuga bali out of touch with the population. Kati ne twesanga nga ffe abali mu sitwaga abatuufu ye muntu atayagala kifo, ye muntu naye abasinga bagoba bifo, abasinga bagoba byabwe. Bobi Wine oyo abamwetolodde balaba 221 kamala okugwa. Ekitabo kya Nuupu ekyo kiraba kyali so busy nga tannagaba kaadi naye kati baagenda kati awo ebiruma abantu byaggwayo n'abamuliko eriera bati kyekisinga okwewuunyisa nti abantu bavuma Segirinya abo naye zebbirako ne Segirinya gwe bakuba emiggo, Segirinya gwe bakuba tiyagasi, Segirinya ne baba balina byanoonya kale kakube ne Segirinya kabinoonye naye nga atambula n'omusajja. Kakati Bobi Wine n'afuna obuzibu nti ekyokubiri kyalina okukola famire ye agijje mu byobufuzi, nti mwe abantu baagala Bobi Wine yekka mu famire ya Bobi Wine. Ekyokubiri bajja ebintu byabwe mu mawulire, nazimbye ennyumba nakalevolism, oli mu struggle ozimba mayumba. Abantu bayidde Makerere University balonda abaana abaavu babeere bagirodi president. Gwe jangu ffe twayagala dde okwezi bwe Makerere, gwe jangu ne benzo olabe. People identify with the people ababafaanana. Abakulembeze ba Uganda, palamenti ya Uganda nga bw'ogira befaanana abalonzi. Buli kitundu kifaanana mulonzi waakyo. Mu Banyankole gye bamanyi obuyinza bajja kuleeta abaaso.
mu baganda gye tutaali mu politics w'ebika simanya gundi yatugambye jajja gundi yalagidde bakatulubwama they take a center stage so kakati munnange bwe bubuzibu bwetufuna Katikkiro yabadde alina kukola ki emesegi ye yabadde kiriya kuba yagamba nti Bebekulu eryamulaba naye kimwenyamiza nnyo Bebekulu akuba enkuŋŋaana naye kimwenyamiza nnyo okulaba Bobi Wine nga mumukutte mbu naye yakubye enkuŋŋaana Katikkiro ono kuba atuuka ew'omusajja lwaki ebintu ebirowoozo bino tabiteekayo anti kakati olaba Mengo yedda si ye yakakati all institutions mu kalulu ka 1996 nga President Museveni avuganyiza Ssemwogerere Mengo yasupportinga nnyo Ssemwogerere ne Catholic Church President Museveni n'akitegeera nti waba amazeeko emyaka 10 nga abakatuliki n'emmenge mutaddeko ekifuba bwekityo era bye byaleetera okukola FDC nti ab'NRM abali mu NRM baatyamu Ssemwogerere engeri gye yabaleetera competition mu kalulu ke bandisuubidde nti tuleese emirembe tuimmunizinze abaana tuzimba structures nga parliament ezaali zaafa after 10 years Ssemwogerere naba nga afunye obululu bwe butyo kibanga leero paapa ogamba nti tukubya akalulu mu bafaaza abawasa tuwase oba tetuwasa ebitundu 49 oba ebitundu 45 ne bigamba nti tuwase ebitundu 55 ne bigamba nti tuwasa bali baba basinze bano mu bakatuliki bafaaza abangi bwe batugamba nti tuwase kiba kyabulabe nnyo so President Museveni alina okudirectinga institutions zino aziteekemu abantu era okusawa yaleero ojja kusanga bannaddiini nga gavumenti egenda gwe abakutte mundu bava erubaga waggulu eyo nga baserengeta kutaasa gavumenti ya President Museveni kusawa yaleero ojja kusanga baminisita Mengo ng'ebyobwakabaka babivaako dda wabula balina interest za Mwami Museveni ze bakolera ko emisaala yagye basasula egimu emmotoka yazibagula agamba nti ge balina gaabo Katikkiro ate ayagaliwo abantu atakuumibweza emmotoka izaki yuwalabu ani akunoonya noba nekulembera noba atwantime Katikkiro agamba nti nze neewuunya abantu ne batambulira ku konvoyi bwezityo kati olwaleero yazirimu kati osobola bakuba Mengo erina standi y'amaanyi because it's a very big institution mu politics wa Uganda bateekawo stand we cannot accept this naye bonna kati oluusi oyinza omusanga abasinga obungi boogera Mwami Museveni abalabe kuba mu kalulu kano Mengo tekaliimu nnyo Bobi Wine kye yasooka okukola kwejjaku bantu bamubageningiramu nze asobola okwogera ne Bobi Wine ebiliyoni triliyoni nekola ki neyiika kati bana abo bo yabijjako kyobula nga talina nnyo institution gyali newaffe mu bakatuliki gyali taliiyo nnyo kasita batandika okuvuma Museveni abeerubaga ku Krismasi batulako omusika Museveni eggwanga alifuze bubi kasita sente zijja ne batuula olumu Archbishop bamulaga nga alina calculator agenze ku State House kubala bakatuliki ti asiwo kati abakatuliki baba mu Uganda kukola ki mani namugonga agibazimbidde mani sente zezise Uganda tetuyina bali abasajja abaali ab'omutawaana ennyo abayimiriranga ku bigambo byabwe abasajja abayina embavu babeni Kiwanuka goloza babeni Kiwanuka bamini bali tebasobola bawali bali tebasobola bawa sente naye ekisse Uganda integrity ebuze mu bakulu mu nsi mu Uganda yaffe yonna tewaliwo omuntu ayimirira ku mazima naga nti bannange tukoze standi bweti ekimala era nze abasiraamu kyobola bamwe baagala nnyo sente zibadde tezinayingira nnyo wamu ekibuli balina standi bagavumenti abo tebanalya obusiraamu bukyaliwo mani abadde tannayingira bakyali ku kituufu nti bo gavumenti tebalina kyebagirabamu ate kwata ku ddiini yaabwe naye ffe wano ebyaffe kati mweyemuke kati mutuule kati mweyemuke kati mutuule nga bwekyali oluberebere bwekiriba emirembe gyonna byetukyalimu so abakulu bano balina ettaffaali gye bataddeko ku gavumenti ya pulezidenti okubeerawo era ben of them are highly paid abantu ekibawageza kuba President Museveni akimanyi nti abasinga bali mu NRM balimu by force tebajja kyeyagalira omanyi gwe toyawula bintu bisatu waliwo kyetuyita deep state waliwo kyetuyita government ne state nga bannayuganda temubyawula egovernment be baminister is of politicians baminister who don't have power
bannamugwanya ye minisita wa Kampala nete yasoma urban development tandika basi we baali bazireeta za munene mukyalo mu amaanyi bamwebuuzaako meeting yagirimu bali bamala okwogera abatula mu deep state kati government ejjudde ba politician state ze institutions parliament judiciary ye state kati deep state we wabeera muzeeyi wange bayita abamaafi tebalabika ku siini tebamanyikiddwa naye bebafuga eggwanga abafuga Kampala balitudde lwaki tula kufaamuza bino ebizimbe byolaba ebiri mu Kampala ebimu si byabwe sigamba nnyango gwolabako bali basajja banyankole bali lwantama eyo gye batudde gye bafugira ekibuga kati kyokolabanga kesisi eno ebaligireeta n'oleeta bamusisi 100 Kampala alimu empologoma Kampala embwa terwana nampologoma abayolamu ebisaaniko kampani z'abantu kampani ezigaba tena mu Kampala z'abantu lwaki President Museveni yagamba nti alese Jennifer Musi n'akwata authority n'agiza mu State House. Jennifer Musi was under the Minister of Presidency yatumwebaza if every city wants to develop tuzonna tuziteeka mu State House byonna ebibuga bya Uganda lwekituteeka mu Kampala kati ku Kampala omulabanga ekibuga abalala bamulabanga gold mine waliwo abakifuga babali mu deep state kakati n'olwekyo bano abasinga obungi abakulembeze boolaba bakolera deep state waliwo eyangambye mukwano gwange nagamba nti oba Kampala ono ali crowded nnyo Museveni yandikozeyo ebirala akavuyo kano abantu bali aido temuli mirimu ate bangi kyekimu ku kireesa akavuyo mu Kampala ebiri mu Kampala biri bisatu. You see, you cannot have a city where you don't have a regulatory framework. It's why Tubagamba. My father in taxes, we have interest in the tax industry. Kenya bali bagoba tax bakola ebintu bitono. First of all, kwata abataxi bano bateke mu cooperatives to cater for their well-being because omulimu guno ogenda kutampalinga nago omwana abadde ayita abantu ku stage agenda kukola ki bw'otamuterawo cooperative n'omuterawo akasente buli mwezi akamukuuma nga bw'anoonya omulimu agenda mu bakifeesi agenda mu kkuba obutayiba kuba takyalina mulimu. Secondly, Mwami Museveni yasangawo peoples ne zali basi bbiri yasangawo peoples endala njerabidde basi ze yasangawo nga zitransportinga abantu ku bisale ebyaki ebitono n'agikuba nkano seiko bamuyita kano seiko yazijjako ebyawaggulu nezigenda ziba n'otalo mu Northern Uganda. So in absence of the transport system eya gavumenti abantu ne beteerawo private transport system eya nti omuntu akwata obukadde bwa 5 bwa looni ne mumuggyako omusolo PSV wali ku URD n'agenda n'atandika okukola taxi business nga gavumenti terina kyemuyambyeko. Kakati oba oyagala kugyawo taxi to decongest the city gwekola ekintu kimu zibaguleeko bonna ozitwale muwugulu mukole emitayimbi kimu. Abaana bano ababadde bakola Kenya nno bye yakola abaana bano ababadde bakola bateerewo cooperatives welfare then have a regulatory framework tuula n'obukulembeze bwa Kampala bwonna naye tosobola kubanga Lord Mayor yalondebwa abantu ate gweomulabanga mulabe. President Museveni n'akyogera lumu oyo Lord Mayor twamuteekako ebijegere ekifo ekyo twakita remutinga. So is Kampala for politics or for the better? Kati awo politics wakola ki wayingiriramu nti tuula na bonna naye n'osanga nti tebalina regulatory framework. Ekyokubiri okuzimba ekibuga genda e Nakasongola eno si capital city Kampala tulamuna kukyogera mu bantu tuswala gwe wandiika ebbaluwa oteeke wali ku PO box olaba be n'atuuka ewo tetuuka ani akumanyi poloti zo ziri wali baziwandiika tesobola kutuuka ebbaluwa streets tezirina manyi. Kampala ghetto kisinziira ani alaba loowa naggulu yonna ghetto mugende olabe ku bibuga nga Nairobi olaba abasajja kye bakoze. Kakati n'ekyokuli if you want to decongest the city railway line erina okubeerawo wano musi yakuba abantu ku railway line nagaa tugenda kuzimba railway line mpaka nakate nazimbibwa Kenya maze standard gauge railway ate singa okulima President Museveni yagigulawo oba baali bagimuteekamu yali alowooza ki. Kakati tosobola kuba kyatyo okukola railway line abali mu biroole era babe bino ebitufomba ebyamaguzi okuva bonna babe kyekizibu kya gavumenti mazeeko ebbanga eddene ogenda okutuuka nga mwe mwenna abalina buli kimu kati ate gweokwatako kyoni nga bali banyinga kuba bonna babo kati n'ebitwaka bino birina banyini babo ebisomba ebyamaguzi okuva ekisumu kyobulabanga lyo Rwanda yagamba mu COVID nti omuvuzi wa twaka tayingira Kenya ogipakinga wali omu Munyarwanda n'agiyingira wano President Museveni yali takisobola. Abavuzi ba twaka ebyo bitwaka byabanyini toyinza biregulating be balina amakampani Sudan. So kakati awo ne pesanga nti myaka 3 twandibadde tuzimbye ekibuga ekirala ekiri ku
ekiri ku pulaani ne Kampala ani agaba pulaani ebizimbe bisiba biyiika ekyokubiri tosobola kuleeta baasi tandeka baasi nga tukimanyi nyini waazo abatakisi bamanyi ani abagoba bodaboda zayingiramu bajjemu tumukunde yali mwemu sefu boda waliwo omusajja byemu ku byaleetera kayigula obuzibu abasenkyale baali batukoze olukiiko lwabwe nateete akwata kitata amuwa kabanga lyezo kitata yali wa 22 n'alimba abasefu boda n'abasabula emiggo yali akimanyi basi bweyagiriye enjala kayibula yasibira makindi kakati tosobola kuba pulezidenti Museveni yagabanga bodaboda nga bajja nomanyi kyebakola azigabidde abantu kubwereere nti ababodaboda mbagabidde bodaboda 5 mukole emirimu ng'ate bajja no bazikwata ne bazituula sente oteeka ku akawunti kakati bonange ne security kati intelligence ekole ripooti kyeri pulezidenti ewandika mbujja n'ogundi yali mu bodaboda bo tebaagala mirimu gyabo embwa erwanagana n'empologoma kakati ne intelligence nayo neefa nga tosobola kuwulira pulezidenti balonnya baasi zabaaki balonnya baasi bugenda okebera yingini zayo ziri omanyi lwaki nyini waazo eyazireeta tasasula musolo ate ete nakyo nambola kyokula nga ziri nambola oba ogula nambola osooka gulayo zikozesa ku ludoyiro w'ebunyolo ngattamu parafini era tolikisanga kokufoto station zenamafu era bwe bazireeta pegundi parafini n'alinnya ebbeebi kasita ogatta ku ludoyiro w'ebunyolo ne parafini yazitambuza bakyalina bazimuwako auction just genda tugezese era byonna bifudde biweddewo tasasula musolo emirimu agibajjeeko abatakisi n'amafuta tagula kakati takisi ogijjeewo egula emipiira takisi owawo osingidde kwalya takisi ow'amafuta kwalya emirimu egyo gyonna ogisse kakati n'ekyokubiri teri pulezidenti aleeta polisi mu covid ono yali ayagala kujjawo bodaboda ne takisi mu covid njagala tutandike ekintu amawulire ga leero gagamba nti guguno omutwe bagamba Museveni men aiding Bobi Wine camp baba abayamba Bobi Wine n'aba intelligence abamu tebabakubirewo nelisiti teyaweddeyo bano bono bamanyi soko babulira abantu onaani ono kuteesa kuliko ono gundi kiveidinda mbabazi muhwezi ne gundi ono gundi yali vice president yali vice president yani oyo omukyala yali vice president Wandera Kazi yes Wandera Kazi bwe yayamba ku Bobi this story can be right bano be bayamba Bobi Wine kisoboka okutwalaganya Museveni kakubulire President Museveni abantu tebamumanyi President Museveni we yawamba obukulembeze yajjanga naye talina kyamu gavumenti yasooka yajjiramu ba UPC n'abadeputi kyova olabanga Bobi Wine ono era bw'anaawamba obukulembeze abamu mwinaale mu bajja kusigala be bamanyi gavumenti nga bwerwanira nze mirundi bwonkwata nompa Ministry ya Foreign Affairs manyi yaani ebweru sina kyemmanyi kakati n'olwekyo tuba tuvudde mu byokuleekaana kati awo tuba tufoominga gavumenti ne bw'ogendawo yonna ne Trump alina be yagoba alina be yaleka kakati n'olwekyo nti Pulezidenti Museveni amanyi nti abali mu NRM bali mu by force tebajja kyeyagalira my father yali wa deputy bonna bajja n'abayita abagezi bajje bakole gavumenti kakati emyaka 35 abali mu NRM bakimanyi tewali agenda kusikira Pulezidenti Museveni kati ono Sam Kuteesa wa myaka ali mu nsanvu Mukifeedinga oyo yayingidde ekinana Mbabazi agoberera muhwezi yabbako byabbye ne bafubutula kati ono kazibe lyetakyadda yagenda Pulezidenti Museveni twali ekisangani nga twekubye ne Rwanda nga tutaddeyo oli bamusindika agende wa De Santo Mangola namugambye we twali tuteekayo omulala mutwatula ne Museveni Mugabe Museveni De Santo Kagame nani gwe yataddeyo twatudde nani mugambe baatuleeta emisinde okuva ekisanga Zimbabwe nangola the first world war Africa eyasooka aye naffe ne tufuna ebizibu kakati bano bonna emyaka gyabwe giweddeko Babazi Kiveedinga Muhwezi bonna bakimanyi tebakyalinayo ki tebakyalina future ekyokubiri Pulezidenti Museveni abalaze nti batabanire
beesigamyeko kati sabbiiti IGP oyo Ochola talina byakola. Ochola is for ceremony nti Ochola awe sabbiiti ebirala ceremony ebyo tebibiyo omanyi ffe twazanyanga mama yakwata ekisimu ekikadde n'akikuwa n'akuggyako ennamu n'osanyuka n'olowooza akwagaliza kakati olina sabbiiti mu IGP olina apande muhozi CDF olina oli muhozi mutabani we special force yagizimba. It means because the army is the abic entebe President Museveni gyatuddeko make amagye kasita gasalawo abamaze oba tolina gyogyo kakati mwana wattu bano bakitegedde nabo tebalina future mwena future baggwerawo w'amaanyi nti abafugiddemu n'emyaka gyabwe gyonna kubanga bwe baava mu nsiko bonna basajjusa baali bamanyi Museveni agenda kufuga emyaka 10 because President Museveni mulyeke ye takola kintu buli omu tamanyi future plans ze era bye bisinze omusibako. Mbabazi olunaku lumu Honorable Mbabazi yayingiranga State House nga teyaziddwa babeeranga mu meeting ne President ngaye Mbabazi ali ku WhatsApp yeye kandi yali abikola. President amubuuza Honorable Mbabazi what are you doing? I'm talking to my youth. Akati President Museveni we yamugwamu nga alina byayagala okukola okumusuuza gavumenti. President n'alagira Mbadi yali akulembera naga ayazike Honorable Mbabazi agenda otuuka ku State House nga Honorable bamutogwaza do you know me? You man, do you know that I can demote you? Agenda okulaba olupapula lwa Museveni mwanda egumu abatalina kwazi yatemba butemu kakati bonna bakitegedde bakayibula bonna bakubiddwa buli eyeekeza okukwata ku ntebe ya President Museveni basejjusa okumula bakufaamu yaliko amagye oyinza ogamba batalio kakati bonna abalidde bonna tabawadde kyansi kufuga kati banyiivu emyaka gyabwe agifugiddemu emyaka 35 kyoba olabanga President Museveni NRM talina kyajagaza sipata abadde agifugira mu nkwawansi gojja wa pate nga Sodo ne Sasi Kutesa bonna teri alina kani kyekitegeeza ebya pate bikola ku bamu bwe bituuka ku baabwe tebaba pate. President Museveni abadde awagira na independence era agamba independence abasinga obungi b'NRM nga ssente kasita alaba ngu NRM munafu ng'aziyise takola loosi aleeta eno n'eno kakati eteba pate gojja wa pate egula obuguzi etalina bavubuka nga ffe boogera ideology nti NRM eyimiridde ku kino tebalina anti abavubuka be balina baana si bato Moyi ava mu katribe akati mu kalenjini akatini akasinga obutini e Kenya lwaki babagaggawaza ne babenkawalinga kati ffe wano bakozebwa goodizi nti nze mirundi okufuna sente mala genda wa muntu kufuka bino doli nti nze siri muna Uganda sirina kuba na sente zirina kuba za tribe emu nti wali kasekende yalina okuvaawo oli asigalewo kakati n'olwekyo we bakola baddemi goodizi tebajja kuwa liberty NRM kasita oyogera olulimi lweri agandi ni malungi oba waabwe gwe tolaba izite coincidence okulaba fulofiga kitaka kusaasira ogateko buchamani ogateko bebekulu kyogamba nti kiri coincidence ekyekye gwe laba bonna bogerera gavumenti ya President Museveni bano abasajja balina pulani bonga bo wano we bakwata gundi ono format ni jene yatoli jene ono yokati omu kubagenza mukomera lokotana bani abajja bakabonera bamuwezi bonna bagwayo botafire bo bakola kirikisi mwena ali tuli bakiga bali bahima fe tuli banyankole kakati muno enkofira President Museveni gyayambala erina kyetegeeza omuntu abala ekofira yamalayo aba ayina ente emitwalo ng'etaano kati waliwo abambala zino ayambala zino ate tatula ono watudde ono mu banyankole ye ayina message gyasinga all round ente emitwalo yamalayo wonna kati waliwo abambala zino nakwata n'omuggo gwobeera wansi wono kakati mwabaganda mubimanyi muli pirabiripiri era omuntu omuyaga ti abaganda abo wala kasita obawo ebitiibwa gwe muwa abaserikale babiri n'emmotoka abaamaze tomubulira byabadde olwakitula mu meeting so kakati NRM teyina future pate gyosanga nga teyina na kitebe NRM teyina kitebe kiri awo tebalina kitebe
era kyoboolaba nga Kasule Lumumba maama Kasule Lumumba bamujooga bamuzalawa tangodo yamuddamu. There is no continuity for NRM. So these people have got to know there is no continuity for NRM. Ne basalawo bawagire Bobi Wine. Nkimanyi bulungi waliwo abagira Bobi Wine mu gavumenti. Kubanga science President Museveni gwe yazanye naye gwe bamuzanye. Mwaluwani yamugamba aveewo. Lwaki sasa tulyakubamu? Lwakuba kyensinga okwewuunya ani yagamba abasitwite nti ali musiringo omumanyi omuntu yenna ensi yonna tekyawa muntu. Abantu abakuba bapulezidenti abo balabe be bantu bebanyooma abo. Omukyalo omu w'amaanyi yagamba Pulezidenti Museveni bw'afuga eggwanga lino mpasembo naye wali tagiwasaba. Buli bwolako omuntu basegirinya abo nosanga segirinya mu kalulu kaddukemu is populism. Siriati segirinya nibwo atayogera biri mu manifesto ye. Populism segirinya nibwo atayogera kigambo kyonna. Omuntu kasita kufunako sympathy mu kalulu buli omu n'amukwatirwa ekisa. Bobi Wine kyafunye ku Pulezidenti Museveni nti nabe naale mu bagamba bannange ne bwe tubappa tetujagala nnyo toyinza kuba mu Uganda 29 bafu 29 people day tetuli mu lutalo 29 people day. Omanyi ekitegeeza family zino 29 zinamuwaka luta gomanyi ekitegeeza mu peaceful times ezagamba tetukubiddwa mu yeekera Rwanda tennatulumbako all of them are killed by the forces of the government. Ekyo kiba kintu kibi nnyo kiba kiraba nti twolekera 29 kati bano betumanyi. Tugende ku nsonga ya COVID. So kyenina okumaliriza n'enaale nti bonna emyaka gyabwe bonna tewali afuga egyakuteesa afuga ezakiveyidinda afuga ejyambabazi afuga ejyamuweezi afugiza egyono omutyalo tebakyalina okufuga. Omuntu yekka abadde agezezzaako okuva mu kikwate kya Pulezidenti Museveni babadde abantu babiri Kayihura ne Kadaga because bakuba abamemba ba palamenti akalulu tekaali official mbu nyinze nange mbumbu yaga Pulezidenti Museveni wavaani akwate eggwanga Kadaga yeyawangula nti olina ababaka abakwogera okoze power base eyo because Kadaga ekyalina palamenti teyita wa muntu n'omu okugirayo ssente. Palamenti yegerera emisaala but mu America Congress yegerera emisaala according to inflation ekitaliwo wano bano bazuukuka buzuukuse ne badduka emisana private oba economy mbi oba tulina inflation erikwekogobe kati Kadaga kyabadde alina badde alina ssente. Kadaga ligyoni eri ebusuga nsisimukwe era abanookumbagamba you to fight Kadaga better be friend Kadaga yabadde abayamba mu palamenti. Kadaga yabadde this is a stupid court order n'agiyiza. Don't undermine the institution, don't undermine the parliament. Yayogerera ku bantu Guild President yasanga tegangambye ebinyeebwa byange twatutte petition ewa Kadaga ewa sipiika n'atuwa obudde nga nti ajja kuwa obudde kuba yawuliriza ne ministry ekigyogenza okulopa education ngavaayo yesonyiwe agikole ki. So story eno yandibanga ntuufu yandibanga ntuufu ate okuba gavumenti teri muntu akwata pawa nga talina linkedu pawa. Mbulirayo bano bonna Obama bolaba baaliko baseneta mbu Trump yava from nowhere yabadde atasaponsalinga bakandidate ba Republican olina okuba nelingi mu famire yammwe mubanga teri yali aguzeemu gaali yalaali teweevumanga mbu obwavu bukuluma kiba ki obwavu waliwo obwavu obwafana. Ekisooka COVID waali nze sisobola kugamba bantu nti COVID waali abantu bambale masiki banaabe mu ngalo bakole social distance. COVID nga yakajja Pulezidenti Museveni ensikowalinga nnyo era singa akalulu kaali nga COVID yakajja yali ajja kuwangula kubanga twali tuli ku bulwadde bwe tutamanyi kati ye nga baprofesa be bamuwandiikira najja n'asoma obulwadde buno bukwata bwe buti obulwadde buno bukwata bwe buti and people listen. Yes. Era olaba interview za President we yasooka okwogera ebyo ebya COVID nga tuli mu lockdown abantu bamuwuliriza. N'abagamba kaakati ensingi tutte muki mu lockdown waliwo yasigala bonna bantu nga buli omu tamanyi na kyakulya. Kaakati we twagwira
teriyo kye bayita lockdown. Lockdown teriba ddagala lya covid. Lockdown kitegeeza nti omulaba atulumbye tetumumanyike tuddeyooko tulabe ensi tugitambuza tutya. Kakati cabinet gye nasuubira nti yalina okutuula erabe economy engeri gye tugiyisa mu covid because covid is here to stay. Covid ajja kubeerawo ebbanga tulivinze ne more complex diseases ng'Ebola ezittirawo. Ebola tyama atali very complex. Uganda is a fighters, we have managed. Ne tubirivinga ne 6 killer diseases nga tuzisomako ku ssomero gyoli twali twatanazo omukago nti zijjo zitutte. The 6 killer diseases, the 6 zonna ne tuziyitamu mu capacity nga tetwalina na malwaliro ebiseera. Bajjajjaffe babadde bawangala batya n'endwadde zino nga tebalina malwaliro tebalina ki. Kakati Museveni weagwira akabonero nti ng'ebintu byonna ebya government disaster wabula ya ministry ya disasters oyo omusajja yetaka kuteeka mu ngoyi wa minisita atati twalina enzige nga zizze. Enzige bwe ziba zifuluma mu desert batubuulirawo we zinaayita tezigwa bugwe. Enzige zirina ekkubo zaazo zirina desert zezivaamu. Kenya neetegeera ne deployinga neetegeka amagye nekola fe tutudde tulinda enzige zikole ki. Kakati buli bwolaba ewali disaster waliwo abaliira musiri. Enzige bwe zajja omusajja n'akwata miliyoni za $3 n'agenda aleeta ennyonyi. Ennyonyi tefuuyira nzige. Enzige ziwummulira ewantu kuba zitravelinga distance ne zituuka ne ziwummula mbo zifuuyira awo. Kakati Sempijja n'agenda n'agula ebbomba minisita ennyonyi ewedde ezo miliyoni za $3 zigenze. Oba yafuuyira oba teyafuuyira simanyi ne bagula ebbomba nga tetuuka na ku muti wadde ku ttabi ebisooka. Ekyo nekibu ezo bazitutte genda bulijjo amataba kati amataba g'ebundi bujjo gano agolaba landslides go gafuuka tourist attraction. Buli enkuba weetonnya buduuda yafuuka tourist attraction. Tulina amawulire gateekawo ne page namba eryawo eri bulanka balinda buduuda abantu baffe bawandika buli mwaka. Naye ng'abantu b'ebuduuda pulezidenti yali abagulira n'ettaka babasengu ezo ne bazirya balinda baddemu baffe bawandike buli mwaka kibaawo. Kakati ye Uganda kakati pulezidenti Museveni bwe yatandika okugwira ku covid ne batandika abannayuganda ne bakuŋŋaanya ssente ne zigenda ku private account nti ssente zino ne basiga emitole tetubamanyi. Ssente zalina ngenda ku consolidated fund nti minisita azaagala ayite mu palamenti atubuulire byakoze ababaka bamubuulire bamubuuze ebibuuzo akwate ku ssente zo kuba ssente zaali za mwami Museveni zaali z'abannayuganda kakati ne baziteeka ku akawunti emu mu Barclays. Awo tutandika okufa mu covid abasuma ne bakirippira tutuuka mu isolation centers bagamba nti omunnayuganda yeesasulire ng'ensi endala ziyamba abantu baazo. Ffe twatandika okwesasulira. Isolation centers zino ne zibeera mu mawoteeri agaba minisita. Awo tutandika covid atandika okufuuka kamaaso. I can authoritatively tell you nga ndi ku puroguramu eno waliwo wooteri z'abaminisita nga teri yasulamu naye nga ssente baaba nga bazifunise ebbiliyoni. Tujja covid olwatandika okufa testing kits mu nsi endala za $3 wano zaali za $6. Omuyaayi n'atukubako $3 nga bazireese pakiti. Tukutte ssente tuziwadde Makerere University ewali baprofesa mbu basomanyi mbu abo bo balina tukolera testing kits eza ssente enti omanyi ze baakola ng'ezimu zitestinga positive endala zitestinga negative. Ne minisita nevayo nekyogera nga tibannaye mutosonyiwe ze baakola abalwadde ate twabata olwo tutandika omuzannyo. Pulezidenti n'akwata miliyoni 100 n'azitwala ku airport bagule sanitizers ku airport eyo baazimba ezo baazimba eza sanitizer ku airport. Kati bano aba immigration ng'omusasula ssente ku airport n'oyingira nga tebakebedde. That idiot doesn't know nti okuleka omuntu ku airport wadde akuwadde ssente agenda kulwaza omwana we. Kati ne tuleka abantu ne bayingira awo covid yatandise okukuuka abasajja bakoledde ssente mu covid. Omuntu wa wansi agamba ki ekigenda maaso. Kakati ne tukwata ssente palamenti neeyisa supplementary nerabidde ssente zaali biliyoni 6 ez'emmere. Prime Minister's Office yeyina okuzikola. Twali tulina kusupplyinga district 2 ze baateeka ku ssente zennyini ne twagaba ne covid tekubye Kampala yokka. Let us have a framework. Ebibuga byonna tubigabire. Covid tali Kampala yokka. Wakiso ne Kampala emmere yabalemu. Kakati waliwo omwami waliwo
ebbeeyi y'akasooli bwe yagwira ennyo omunene omu n'amugula n'amuteeka ewuwe obuwunga bwe baaku ne bawa sente z'okugula emmere zagenda wa mwami ogo yeyeya kakati n'oleeta Mandela ayagala tenda Mandela ayina wamuli emabega ey'okusapulayinga emmere oyina noono aponyi sitazanyi newabawo olutalo wakati wa Aponyi ne Mandela olwo covid avudde mu bya covid tokyababulya bulwadde olwo kati gavumenti yedwanagana anti bano bakateekamu ettaka tekaali kafu Aponyi yasapulayinga UN kati lwaki kagendamu ettaka bano be bakateeka olwo omubbi ayingidde mu covid mu abanauganda muli mu lockdown obubbi bugenda mu maaso abasajja balina sente Uganda basajja balina so bannayuganda ne bategeera ekintu kati abannayuganda ne bategeera ebintu bino tebitegeerekeka ababaka bamaze okutema supplementary balaba buli mubbi atwala omubbi ali mu magye bamuwadde abo no babana classified ne tugamba nanga amagye mugawadde ekisente lwaki temugawa abasawo amagye gagenda kujja emundu bakube covid amasasi is this a convention element nti omulabe kati abamagye leka tubayiwe ku street basanga akawuka covid bakakube esasi amagye ago go twagawa supplementary eri classified tetunulwamuzi ezo neziri buli omu ne bumu abapoliisi nabo ne tubawa palamenti nebawa baguli abapoliisi masiki ezo zagulwa bagulu nabalaba abasajja nga bambala bwekugundo masiki zalina okugula masiki zalina okugula gloves zalina okugula sanitizers ku ssaawa ya leero njagala ombuulire abasirikale ababeera kabanga ly'omwenda bo covid tabakwata abamu ne masiki babivaako kakati munnange ababaka nabo bwe balaba nga buli mubbi bamutemedde bo ne bagana naye naffe bano tuli ku kinaffe ketweweeyo abiri abiri nga pulezidenti Museveni alabye nti buli mubbi bamuwadde laba ate waakuba ababaka that's morally not right that's not nabo bandiridde kwakati byali byakibbi nze saakuba ababaka Bobi Wine yeye yagamba nti azzeeyo sente namuwagira n'ababaka saabakuba lwaki ngoba omuntu abya akasito k'ennyama nga waliwo atutte ekisambi amaye fuul kiba tekijja ng'oyinza okutematema ennyama n'oteewa oba babbi bonna babbi nali siyinza kuba sipiika kuba naye sipiika yagamba nti banne buli mubbi tumuwa buli omu ali ensi baali bagijje mu bantu ng'abantu basazeho babonebone kati pulezidenti Museveni kubanga ayagalamu sipiika omusabula that's more than not right kakati netumubuuza naye his excellence wewawa ababaka miliyoni 5 bakugirewo bino ebyegirimu kyo kyali morale right ababaka yabawa miliyoni 5 benaali bamugirewo egirimu kakati tukaa Mwami Museveni ababbi bonna ku supplementary budget nga n'omubbi w'amawulire afunye ate abamawulire tebaafuna kuba omubbi yagaa nti agenda kuba billboard ya biliyoni nga babireese okumanya abasajja bali babbi bateekeko n'enkuŋŋaana z'ebweru ekisaawe kiggale bw'olaba supplementary budget eyo ova ku Uganda olwo covid afa covid afudde tugamba nti waliwo ez'okkuba obutabo mu nnimi zonna ate mugamba apo country abantu bamanyi covid kakati munnange up country kyekizibu kyetufunye nti covid awo yatandikira okufa kati nzira ku kya Bobi Wine kino abantu nekakati sensitization yagaana temuleese bantu bagamba maama n'abagereka kuba akalanga akaali akalungi ne bandifunyeyo ne balinda mu bitundu ebirala bakuba obulango bwa covid abayimbi eyo ofuneyo n'omuyimbi naye Bobi Wine agenza otuuka ekitugumu epaddeya ng'abantu ne covid tebamuwulira covid-19 byebikyebi masiki tamulabangako talina na tv kuba amasanyalaze ewamu tegaliyo kulaba kiki ekiri mu Amerika tafunanga na ku mmere masiki tagirabanga ne covid-19 takimanyi kakati mune ebyo tetujja biteeka ku Bobi Wine nti Bobi Wine bannange amata egabula ewaka tokuba kapa tenwa liita z'amata kikiriza nti waliwo omuntu aganywa kakati mwana wattu Bobi Wine tetusobola kumuteekako bintu ebyo nti Bobi Wine akubeera abantu tebamanyi they come out of ignorance wandisulidde nti singa bwe bagambe nti ebola wali olaba oba banenza buli omu atemonesenekodamuba ne Bobi Wine tajja kubeera presidential candidate n'ensobi za ministry ya health ate azoogerere tajja kuyimirira ku mulyango gwa kampeni yalaga gwe tuyamadi masikidde it's not easy work. It's the work of the police to ensure the COVID situation. Bakutte bano babadde bulaka babawadde ssente mbu bamalaya asibanya be bali ku kiso buli kimu kyali kyabwe bandiwaddemu aba YouTube ne mukuba ebiraamo because YouTube etuuka ku bantu bangi following kyabamu gye bayina it's just an imaginary following
babamu babagoberera ku byabuwemu abalala babagoberera ku byakunama so kati yo following tosaga nti olina following bani abagoberera so I expected the media to join the force. So Bobi Wine ekya covid kimusibako mu Rwanda just kwekwesa mubwekwesa ekyokuli Bobi Wine ekyamukwasiza seko gavumenti bwebe ogirese omusajja abadde abaleeseeko omuntu mungi gwa pulezidenti Museveni atudde n'abaana 7 gwokubalali y'abantu 10 politics is perception Bobi muzeeyi abadde mu kampeyini ze zibadde za covid ng'era abantu abagamba timusembe era nga bateekawo ttende era nga babakebera padde anti kaakati tulina okuddayo mu mateeka agafuna ebyokulonda amateeka agavaninga ebyokulonda n'okubira ddala mu constitution tetujja gamba nti polio wanaaba mungi mu kiseera ekyo omukulembeze nagakati polio mungi temujja kukuba nkuŋŋaana measles bw'anaaba mungi mu kiseera ekyo omukulembeze anaaba aliko tajja gamba nti banne kati measles mungi mukolewo ka social distancing mu nedda baana tebikola bwe bityo we are setting a bad precedent for this country nti omukulembeze anaaba aliko covid is here to stay. President Museveni waba yakola choice ye okugamba nti yezize za covid abeere mu covid tetuminaako anafuga baani nga bali balwadde ati kakati bali bwe tosobola kubeera more holiday than omuntu yasooka okwerumiriza walaba ekyali ebugiri abantu ne bawuga n'okuwuga kakati covid wano ewakisekka abantu tebambala na masiki bangi nnyo kakati abo bangi nnyo okusinga eryeppadde eryekitugo bannaffe bwe tuba institution zino zifa tetwagala kuteeka Bobi Wine na President Museveni tuddeyo we twabulira kyekizibu ky'eggwanga lino nti tutunuulira abantu babiri nno ensi ya mwami Museveni na Bobi Wine yokka tulina okuddayo tulabe where did we get lost as Ugandans mistake ziriruddawa if the sensitization did not reach to the masses let us accept Ministry of Health yes teyakukola bulungi they were more interested in otukubira emitwalo 10 girwadde naye nga n'abalwadde abawona tebabasubtracting abawona woobajjako nze banenewunya ne covid bw'otunuulira covid enzita ya covid terina alaani because obulwadde tubutunulira empona y'abantu n'enfa y'abantu tebikololeetinga nze sirabangako na mulambo gwa covid sigulabangako sigulabangako because covid the body can fight bw'oba tolina stress kati abannayuganda balina stress nti stress esa body immunity era eddagala teririyo nti liri awo you must eat well you must eat fruits obutabo buno bwe bagamba nti badediketinze biliyoni kuba obutabo mu languages zonna zigende epadde saabulabyeyo mwajumanyi saabulabyeyo naye nga ekitugumu saabulabyeyo kakati munnange tulina okuddayo tutegeere muganda wange nti ebikosiba Bobi Wine tebijja kukola tuddeyo tulabe institution nti zikola okuba isi eyo gyolaba efuna sente tukiyita electoral education nti omuntu bamusomesa omanyi nti mu African Union bapulezidenti babiri balonda babalonda bapulezidenti balonda nga bubiri bulimbaliku nga pulezidenti mwenyini etamanyi nga bebalonda kakati tulina okuddayo isi efuna sente okukola electoral education omuntu akalulu akatiikinga sente weeziri ate mpitirivu kikoze ate kiriwa bajja kuteekinga obulimbalire ye tiiki gyamanyi oba eyitamu ye kasitamu wa tiiki ennene naye kasita eyita mugabo kakati buli mugwani ogwo gwa isi electoral education ne sente weeziri tebagenda tubakyaze wano ebyo byonnyini sente naye kati media because waliwo powerful media banyini media bali buli kalanga akajja ne bakalya buli kalanga akajja ne give money to YouTube people mubadde babawa sente omuntu najja n'akola ki nasomesa tibannange kakati akakonge kano bwe kayita wano banne kakati kandidate ono manvuuli y'ono baasi y'ono tebabikoze kati ezo baazirya nezozagenda balinze kwayo isi tekola loosi gojjawo akalulu nga isi esaba kompyuta buli lunaku ziri ezalonda lwezanga omunene omwazizingako bwati naziza mu kampani ye ate netuzigula gomanyi gwe polling station emitwalo 10 nga zirina kompyuta bbiri oba kyekitegeeza gwe obubokisi bwe tulonderamu lwaki tugula obupya naye ku isi budget gye bayisa mu palamenti oluvannyuma lwa myaka byonna biba bipya
ng'abasajja balina sente omunene omu obubokisi bwe tulonderamu bwabuyoola n'abutwala ku famuye babukamulemu amata tubakubireko banneggwanga olimba muganda wange bino byenkuwulya ebituufu isi kyenyiza kigamba buli kulonda baba ne budget bwe tulabangako bajeti za minisitule eyizo omanyi nti at one time mu bank of uganda bateekako peni ez'obukadde 10 mu bank of uganda at one time bateekako peni ez'obukadde 10 ensi neyeewunya ku basayininga batya bweno uganda eri unique ebyo byonna Bobi Wine yabikola nedda ebyo byonna Bobi Wine yabikola waliwo mistakes waliwo ze tulina okutereeza ng'abannayuganda judiciary omusango gwa mukulu wange hamu principal judge nadduka ne fayiro n'owulira omugwago omusiru ng'agamba nti ekyo kirungi if you can malign harm a prominent businessman what about omwana oli ali wansi do you think the judiciary oyinza okufuna justice eriyo kampany mbu yamukoddomi omu ye yalagira no sense tumalirize so Bobi Wine okumukwata one baagala kwogera naye gavumenti ekwata bannabyabufuzi abo because abanene tebayinza kukubira simu omuliko bakuwandikire whatsapp message naye bakukwata ne bakwaisolating era bayinza omuta muto wange ng'oli simungi gwe Besigye wali omulabeko mu State House Besigye wali omulabeko ebbomba so tolooza nti yali tayogera naye kati bamusanga mukomera sawa mukaaga gwa kiro ng'essimu evuga ate tebakubira ku yo tujja n'ogundi ayagala kwogera nti awo muliro oleeta mungi nti enja kusigalawo kati kiri erigwe okubeera ladde n'osigalawo ng'olina dde naye ng'ebyo ebyokubakwata ekyokubiri gavumenti beyagala kupima maanyi pulezidenti Museveni takwata Bobi Wine anoonya bano abapapalala baani apapala atatya Bobi Wine ate baali abamuyemani abamerika sayi ebiki kati buli wakwata Bobi Wine ati tumukundi afuna bano abagira ani apapala ani akuba essimu ani adduka ani atateredde ani gwe gamyuse ebyo ng'afunze bano bamanya amaanyi gasobola okuba nga gavu nageti lyakwata bupulezidenti atali elected toyinza kunoonyeza sente gezitali ekyabadde mu site bakirabe masasi bintu bino kiki ekigera abantu basatu balina okuvaamu be bajja okutuleetera ekizibu afande mugonzi general sabiti ne cdf ne his excellence president balina okuva mu mentality ey'olutalo era ebigambo byabwe obadde olulira president Museveni nejjo yakoze speech embi nnyo n'agamba nti tujja kutuuka ekiseera mu muntu atukukwata ku ssaati yenaayo I don't think that President Museveni bwakwata obuyinza alayira okuma constitution yenaayo alayira okuma constitution ya Uganda kiki kye bayita Uganda abantu si ttaka omuntu aba tawagira n'obu tekimuggyako kuba muna Uganda ate tekimufuula mulabe wa President Museveni ekyo kyekizibu kyendabamu tuli mu political enemies si political aspirants nti bano bonna obalaba nti bali mu mundu ya lutalo ndabye babeesigye abo nga bakampeni but I have never seen this in my life sirabangako omusirikale agenda ku street nakuba omuntu esasi ensi yonna eraba abaana kyembagamba baleesegana amagye g'ekaki agambala green infantry eyodduka eyo bwogiraba dduka bali babeera kakiri mu balakisi babagamba aduyi awambye ekibuga nebya nupu tabiwulirangako gwe buli aduyi yoyo eyo yantalo military police is to instill discipline police tokwata ejjinja omusirikale oba omuwagapu fe tubeetaaga bano abaana nga bakyali balamu tuba twetaaga obulemi tobeera muwendo ogusasulirwa eri Uganda pulezidenti Museveni tumutwala mu kalulu g'emazima naye gwe bw'ogamba nti ogenda kubagana n'amazzi tusobola kulwana tusobola era Bobi Wine gwali omulidde kunaga mugende mumukube mugende mulwane apulikinga ekintu kimu freedom because he will get out tulwana na musajja
kakati Odinga n'Ekinyatta baali beewala n'abantu ne bafa kati tebali muntu so politics si wantalo tokuba muntu jjinja toyokya bintu bya muntu that's not no ng'oba olowooza onyiize nnyo abo abasajja abamagye banyiivu omwana wasomera seeta ali seeta omwana we nze kyobula nga sigenda baŋŋamba mirundi obeera eyo togenda simanya mu setulago nabagagwe sitwago kijoomanyi sitwago kibeera nze tabale nyina ku front ng'omusiru bamugaye nti oyo kitaawe ye emirundi be bafunye mu gavumenti wakana kalina olugezigezi kitaawe atabula bukadde 35 akuluma military police kati nze nzire ku front y'omusirikale ono abiyina nankuba essasi abirina nankuba essasi omwana we tasoma oyina okukitegeera kakati ffe tetuwagira bantu bakwata jjinja n'olumbu abasirikale omulumba kuki bajja kukuba essasi nze mpulira bubi nnyo ng'omwana era abavubuka kyembagamba abavubuka don't bring excitement on security forces bakoowu abasinga tebagalira mwami Museveni banoonyagwe emirambo 29 goloza kamanda awe yagaye ngene mutabantu baswaza gavumenti bagala president Museveni yagwe abantu bamu system yabatamanya kati tobeera mu muwendo gw'ono omugwamu kwa ye system yamutama abamu babakuba batukuba nze nasanga Lord Bullock ey'amagye nalina mukwano gwange gwenjagala nnyo bamutake netaddeko enkofiira za tukupawo abamilitare batuyimiriza nemugamba Kenya military police ngimanyi kyetayagala kintu ekyo bunyoomi kyakunoonyamu obedience ng'atuyimiriza nga mugamba kyagamba okukola kikoli nga tufuluma mu mmotoka nga batugamba enkofiira muzijje ye nno yali agaanye tuga enkofiira zoyagala muzeyiyo kati banzitira ku Lord Bullock lwenkofiira yiyo nenjimu naamufukamire oli Keni ye nagamba olwoyo tafukamire ono omusajja tamanyi byabwe mutabanibe tasomanga kali mwanjumani munsiisira fukamira netufukamira kati omu kubonaga gweninga ngaakumanyi bampita mirundi tamanyi mutabani wa mirundi ate yali yakuumako niwoka lekabane musituke ng'ate netunyumya netudda mu mboozi naga ati naffe tulina kale bye tutaagala naye munnange mwekalakaasa bubi tubakuba embooko mwekalakaase bulungi kakati kadino lumu kadino yali atuuse ku Lord Bullock y'amagye nga tebamanyi nti kali dinaali ne bimujja mu motoka nga kujapa avaamu munkuba nange emukuba naga who are you tyamukadino kadino eyo lanka yaawe ayo kaputeni ayo ekyakyekyawo kadino fenga tetumanyi naddamu ne bamukkiriza agende bakama baabwe olwabakubira nti kadino gwemujje mu motoka baanamu kadino gwemujje mu nti afande ffe tetubimanyi ebya kadino tumanyi meeja tumanyi kaputeni kadino olwakomawo nebimuka akadino genda naga nti engeri gye mwanzigyemu luli naye luno kanveemu era n'avaamu kati mugende mujazi naddamu n'atula mu motoka kakati mwana wattu abavubuka tukimanyi bayinzi tukimanyi baagala kingi naye tobeera victimu ate tobeera muwendo ogwo gunaasasulirwa eri abantu abatategeera kubanga zino saddaaka abantu bakoowu n'abamagye bakoowu buli omu mukoowu so Bobi Wine tasindika bantu kukola violence buli omu abeere munyiivu mu mbeera gyali olunaku lujja kutuuka tugenda kuba akalulu kano President Museveni owe gw'okaagala oteekenga emirembe tumutwale mirembe era abantu bonna abakuba mu bavubuka omwe nti mugende mukuba abo ebyokwerinda amayinja olaga obutali bumativu bwo ng'oyokya oluguudo lukoze ki don't burn buildings, don't burn the city, everyone is annoyed. Bobi Wine will get out and we shall continue kubanga tewaliwo level the ground of politics bababononyeza waleya ono okuba essasi tewaliwo bajja musala ali muleeya akutte AK47 kati ng'ono akulaba n'ejjinja akulya bulyo kati omulaba ono awanisa emikono ono yawanisa emikono abayitako tekiraga bunafu tekiraga bunafu obwetuwaze kintu kikulu nnyo
Parliament yandibadde ababaka singa bafuuka omusulo mu Parliament kulaga nti bamaanyi oba singa bagenda okwanjula tugenda tuli bwereere batutende embavu. Naye abavubuka tukuume emirembe. Abasajja bano bajja tukolako effujjo, bajja kukola buli kimu naye tukuume emirembe. Anti bebekulu naye tatutegeera bulungi mu nsi muno togendanga ku social media n'okolako ki ekiyita kiyita. Ono omwana bwe yawulira ani ono alina YouTube naye gundi Ibrahim Kemukasa bwe bamugamba mbu avumye Lydia Jasmine, who is Lydia Jasmine? Tukuba babanye muzombulira Lydia Jasmine lokasasira omungamba mbu ayikama apologize eri omuyimbi olumulaga Lydia wano kulesa niraga nti uyo mwana avuga ebuke wizira kati ba President Museveni yamperere makerere goleta ekyo bakigamba mayindi oleta bulo tell me that nonsense mbuze netonda kuti waletako ebyenda agabanzadde kati olwekyo bebekulu naye tategeera twiti togijja yeba egenzi you have made a mistake ojjayo yati gireke eyo bakuvumi wasoose giteekayo nga totegeera kati bwogijjawo wategeere nnyo kakati bebekulu oba abikola naye tategeera bulungi. Don't ever remove a tweet on the social media. Ebyo bye byasula basajja emivule mbuwe nalaba ereru nenkankana nnyo wali obakubanga tumanye nti gyebali oyinza obigamba oyo nosense nze mirundi siri ebigero kyenjogedde era banati puroguramu zo n'amannya ngoogera kwanjogera bituufu boveba nchallenge nti omwana byayogera bikyama ndireta evidence nti ababba enziko oba tebaliyo oba omukoddomi wa pulezidenti omu teyazimbako woteeri newaabwe mu sente z'enzige evidence njejjeyo take me to court olabe kakati olwekyo bano babebe cool nze njagala nnyo omuntu alironye oba wagira pulezidenti Museveni biroyo pulezidenti Museveni alina abamuwagira I don't tolerate political extremism nti babebe cool bw'omusanga okuba emmotoka ye awagira pulezidenti Museveni yamuwagire bikwatirako eri mwaluwa babawo emitwalo 55 babawa miliyoni babawe naye waliwo bebawa 5 waliwo bebawa emitwalo 25 katata kwa 25 lyabayagalidde gosayiningira ki kakati nze bebinkwatiraako nze tamalende muno kumanyi teriyo sente bebekulu message jeje yagize nti buliganzi nammwe byemukola nammwe anti ekigambo buliganzi tokiri side yemu. President Museveni agamba crush those idiots, head of state. Idiot go manchi stekeza. President Museveni anakuyaga gandi eat your mother's something. So okubuma tekiri side yemu. Abe nali munabo bafu. Tiri atabu. Kakati hooliganism tekiri side yemu nyebano eno nayo hooliganism unakutte mundu atali mugo. Eno nayo hooliganism. Abiri mu mwenda bafu. They were killed by security hooliganism. Kakati kyenagaite tulina okuddayo mu ggwanga lyaffe. Tulabe wawe twabunda Uganda eri ku crossroads ensi eno bwena atabuka ffenna tujja gifiira bano abasajja balina amayumba ebweru e Manchester tebajja kubeerawo bajja kudduka kakati gwe bebekulu oba tolina nyumba Manchester lwonyaamu ebigambo byoyinza okwogera gwomanyi nti bangi nnyo abanyakola basapotinga pulezidenti Museveni abasirisa bwegenda ebuzibu olabe ebikomero gweobalabako ku live obalabako ku Twitter sajja akola mu URA afuna obukadde 3 waliwo omukyala gwe bakutte nga yoze ebifaananyi bya pulezidenti Museveni ku airport sente zafuna ozimanyi kali mwasa kati oyo aba akoye CCTV afuna 3 bamusanze abiyuza tugwebekulu ngogera ki so nolwekyo okwagira pulezidenti Museveni sikiri naye tuprovokinga tulina amagye eyalowooza agayina tekyagayina bamukuba kalulu enkona nenda amde gateway to Koboko Bobi Wine yakulya olukuŋŋaana nga gateway taliyo so bebekulu ebigambo byasooka okwogera byali bikyamu nedda abantu bakafa bali emotion nedda nze sijajinga muntu kisinziira ntegeera yamu omuntu wabanga musiru n'omuwa obudde naawe oba musiru by the time you talk about bebekulu is something bakita contempt card ebyoku gwolera bekoba bwenga ayise erinnya ly'abantu mukama alina amanya gatayisa mukama yagenda ku program emu ne bambuuza amazalira kunaga moderate human I have
less time here. I'll come talk about national issues. You are telling him to talk about Zani. Kakati Bebe Cool yewa. Ekizibu kya Bebe Cool nti bwe yasanga bafande mukozi alowooza ali mu kiraasi emu nabo. Imperialism otuuka nga prefect bw'obeera prefect ku ssomero olowooza naawe oli mu kiraasi y'abasomesa kubanga opanishinga abaana olagira but you are 10 years away from them. They have degrees you don't have. Nze kyekinnuma kuno Bebe Cool kusaasira mukazi wattu baamumaze ye baamuswaziza kusaasira n'addamu okutwala ani wa President Museveni. You were thief. Machaza akakiiko kafaanana kalima tekalifule constituted. Tekalina gye kajja maanyi kwata bantu. Omuntu waba mufere poliisi yemukwata. If the kusaasira abadde batendeka batya President Museveni, they are tried in their own government. Kiba kitegeeza abantu bannabyabufuzi bakwata DSTV baziteeka ekitala. Kaje boolekera. Bwe muba mu gavumenti yammwe gye mbadde mwogere ennungi mwe bakusaasira. Nga bulina omusirikale akupaako emabega. Nakalema apande nakalema kwa. Weyandikambidde nti kale bannange tukimanyi kusaasira naye ono waffe. Eno ye gavumenti yokka gy'osanga nga bukedde ekuba omuntu. Ate noyo lisiti wa President Museveni okumukutulamu omuntu. Ebipya bizoose kuyiga. Mutabani we tannayogera gw'oli ku bipya bizoose kuyiga. Olaba omugwalo. Ebipya bizoose kugonda. So Jeno asobola okukuwawo okutuula. Yes, n'olowooza nti olinga bo. Bebe Cool alina abaana. Nze ŋŋamba abantu bonna tebakitaffe bakoledde enaalima. Naye bitalaba bikyamu n'abyogera. Nagamba nti kiri kikyamu kino kituufu, kino kikyamu kino kituufu. Alina abaana, there is a future after Museveni. President Museveni tajja kubeera wano ebbanga lyonna. Bano ba Bebe Cool tebalaba gavumenti obuyinza bukyuka. Abagagga abali ku mulembe gwa mini be bagagga abaliwo kati. So munnange werekeramu togenda lufaayo. Kakati Bebe Cool ye banne oli anoonya bwa president, Chameleone anoonya bwa meya, kyo kyasigalawo ku Twitter. Omwana oyo bayabaaki ate kitaawe yagaana omugoloomi Tamale. Ate yagaana omuyamba. Tukomawo muganda wange. Yes, don't say those things. You're provoking society. A million of Bebe Cool. A million yana tojja zirwanyisa. Ti oli afiiriddwa owegga oli kuhama we ku bijja ekifaananyi oyogera bya busiru. Bannange n'emizimufu abagenda mu Masaka. Waliwo jjajja wootukana muganti akooye. Jjajja mwanga akooye. Kati taliiko akooye. Jjajja mwanga akooye. Kumawe enkya ate saba oligaba bigaba ebitaano. Teriyaga nti essabo lyange likulemeddwa genda ewaakimbo waliwo kati Junior oŋŋamba nti omusajja ebigambo byasoose okwogera yadde bikyamu naye teyali ate n'akola n'amala n'akola mwagala akole ki ekintu ekigenda ku mpewo kiba kigenzi ku ssaawa ya leero ne bw'onaawandiika ekintu ekirungi tojja kuloola okuvuma Uganda buli omu entegeera yiigala okiwulira olaba bavuma paapa olaba bavuma bannaddiini olaba omuntu abika kabaka ng'omufu kati talina kyeyakola mu nsi kabaka talina kyeyakola kabaka tali mu byabufuzi kabaka alina midiya abalangira n'abambejja bwe bali mu lubiri where do you get the audacity olaba omuntu n'abika kabaka navana nti banne baani abanvu mbeka society eno erina akamanyiro tokalabanga okukujooga nakumanyira kabaka ddibwamu goyinza okuddamu kabaka nzaali bali balangira amaanyi gaabwe bagajja eri Katonda nange singa Katonda yakwata famire yange bali bakabaka bava eri Katonda tetubaddamu onene mbu yagenze mu America mu kampani ya YouTube mbu babistriking byonna ebya people power aleese simanye biliyoni mmeka waliawo omunene nyayina sente mbu eri mu America babayambi babijjeko ne baba bali bakirayanti bafu pozi ng'ono agifuga yali ejjiddeko obujozi ne bumukwamu ebawuwo era we bamugambye kati sente oyo omugwago lwaki mbu bagende mu America babijje temutwepankirako ono omukazi n'abakoba we yali tajja mu minisitule yali tebeerawo obujozi obumujjudde media ejja kusigalawo enjoga bbiri n'amawulire anti bagala kufuga YouTube kubanga mwe temweditinga mwatuyamba biri ebyabwe ebyafa waliwo abiraba abantu bekalakasa mulaga firimu gamwe gafa YouTube temuyina gwe mujja kukozesa na kimosi abantu buli ayagala baleeta amateeka ku social media Gusenberg bwe yagikola n'agiwagwa ogifuge
Guzenberg, Minister Minako Luganda, leave people to talk. In fact, President Museveni should let people talk. Let people bakole video bageri, leave them to talk. Angene from me. Barikebo. Chichumala stress. Even then, to talk. Omuntu nakola live ogenda okwetegereza akatanda kali wali n'omufaliso ne paasi byalinamu mu nnyumba kati oyo omukwatira we arrest kakati mu aba YouTube babafugira ku ki be bazitandikawo bakwata abamawulire ne bakola olukalala lwa bannamawulire 320 yes 320 ne bajjamu bo be baagala ne babawa sente babawo waliwo story yagenze ku media ne bagijjawo ne bagidelete mu mwaka nga munnamawulire agisomye ku mitwe emikulu agenda tuuka n'omutegeera leka badde story yedda ku ninga sigiraba nga munnamawulire munnaabwe ku media house eni yagidelete kakati bo bafuga ebyabo byebawa obulamu bwe gavumenti ekuwakatempa abalya sente mu media tetubamanyi sente bazirya tebatuwa wano mu covid babawa sente media teyafuna sente biliyoni zafuna sente we munaleeta okujooga abantu ti abantu beetaddewo emikutu gyabwe tomuwa sente naye oyagala omufuge mukuki bali baliddeko ewa mu mirimu munaabeera baako nti sente zina tribe emu sente za gavumenti zijja ate ate bakola ne bawa bannamawulire balamu olwo abatuute balamu abatuute balamu abyogere lwaki abajooga okukwatira ku yange ngugulira ebyo ebyobusibo bagwanyenzigulirawo tugenderawo mu Amerika ewagguzanyo tumukubira sisemu nemuga nti kakooza minisita we Uganda omumanyi simanyi kukwatirawo ettaayi genda okola ebintu social media sente mwazia President Museveni yakwata sente naziteeka mu social media bakole ebyabwe bazirya ate bwe bali mbusoma simanyi bagiyita soma NRM biki bakyayi ate nawo sibanina obwo bwana baabo bakutaasi bagakata specialist mwaiti Mike cheke mujooga abantu bemubasente nze ekisinga okundeeza omukambwe ennyo ndaba abaana abali mu myaka gyange abavuga emmotoka nemmanya nti gundi nze kuba lisiti ndiina ze bakulamu nziraba nemmanya gundi yafuna sente kati nze ataafuna ku 10 lwaki omalako emirimu let me support bobiwalapeace tewampa sente yes media bagetta ate mulimu bannamawulire abo bannamawulire abo balowooza nti basoma nnyo balina okufuga media waliwo ne bamedia owners we are supposed to censor the media censor the media nga gogenda mu state house nofunayo bannamawulire baavu bakoleza ebintu byabwe bakoze YouTube bakoze eki nabyo birinyemu gavumenti ya President Museveni ebadde kyamikisa nti abavubuka babadde balowooza ne batandikawo ebyabo omwana akeera ku makya n'atunda bodaboda n'atunda ekibanja n'ateekawo bodaboda kati okwata yaki esasula n'omusolo PS etali pasenja kumbi because bodaboda ina n'economies it's difficult buyindi yesinga bodaboda enyingi President Museveni sente yazita nazibawo President Museveni tamanyi mawulire President Museveni ajooga nnyo abamawulire ye mentalite ye ku mawulire abannamawulire tabalabawo kaakati omulimu gwammwe ogw'abamawulire ne gujja kuyingiramu abafere abatuukayo ne bajjayo ebisawo money for the media njagala otunuulira akakiiko ke yakoze abo bonna be yataddeko abeefudde abamedia babaddeko ku media abaakajoobuzi kubanga sente ziyise nze I prefer President Museveni to sit with the YouTube people mmwe mwenna mutuule mu meeting musalewo ku kyammwe tugenda kukolera tetugenda kukola minisita Ssebo yayimirira eri tuleese ebiragiro ebipya ku social media eyaguze n'ebaaga gy'okolerako genda okole eyi nedda that's wrong nze kinnuma nnyo mu nsi muno okulaba nti omuntu alina kye yeekoleddewo ate nga temumuwa sente bagende wa President Museveni bannamawulire abamu ne bazijjayo bagagga bazibu abo bamwenda abo balidde sente mawulire we can handle them his excellency we shall handle the social media you don't want it nga bana bakola bali wansi bamapu media bebapika ekintu yes kubanga kati kijjanga bwe kiri tetukyalinda gakusatu akikuwe nga bwe kiri oli bamasasi nga wali alaba tewakyalimu bino nti kati mutugiremu kino kakati ne bana aba media zino eziri endala ziri ezaabwe nabo babawala nammwe mubatutteko abantu
Do I have to sit in a studio? Tumalize kana akamotoka ke nayo akatomedde. Ekituufu kyabadde kyawe. Nani yabadde mu kyamu? Abantu ba gavumenti olaba ekibuga bwe kiba kitabuse emmotoka bwe zipaaki emmotoka ngeezo naye kati bayina emmotoka bwe zipaaki omuntu ekibuga kitabuse tewaliwo kibuga Abamerika wano balumba White House wano mukwekalaka Trump ne bamukweka mu bbanka wawulira esasa erifuluma gwegenda wali ne State House okiruma because bali Abamerika our security lack social intelligence. They are getting excited, trigger excited. Into mumusomesa kuba mungu. Temumusomesa birala. Civilian ni muhandulira muti. Kakati tosobola kutambulira ne bwoba oyagala nnyo. Toyingiza ngatto muzikiti. Ewakiseka watabuse kyeki kuvugisa emmotoka kayayero kisa. Paka the police station yandiko kyatomedde abantu nakyo bagenda kukitta. Kiti oyo mugamba ki? Olaba banyini nsi badduka basula ne poti mayumba n'erikopa kugenda wali emunyanya abaana baabwe babayigiriza okuwuga goza bawuga lwa mirembe omwana eryato bwe lirireka n'agwa mu lyato n'agwa ebbali abantu ne bamugumbagatira fate tujja kudduka babayigiriza okuwuga kudduka kutima mu kibuga tebaba strike yabaddewo tebabaamu ne bwokuba kusemenya Instagram mwana wange sokonna bali muliro gakumiddwa eryato gwe lirireka bagamba nti manyi n'ebyobote bwe bityo ebyali naamini bwatyo bwe yagenda ebintu bya Uganda tebitegerekeka gwe beeri tobamanyi